It is the final channel B in the know. Ngaburi joto kwa updates zenja ulo. Zibazi fude mugwanga. Nakuruwa lero. Tuso sene Roadmaster Owechi Solo. Roadmaster Owechi Solo. Yabade. Praise. Omukwano gunyuma. Naye omukuru ono. Ye yalabye nga obudde bwa kafyu bumukutte. Nga aline mali jatwala. Baleka babadde balina kyebanywedde ekyabwe mpola mpola. Bwatyo n'agamba y'omukwano tagenda kutuusa mu nnyumba. Negutambulira awo ku kkubo. Kalino poliisi evuddeyo nebanga ekutte omusajja n'omukyalo ono olw'ensonga nti nno ekyo kibeera kiweebuula ekitonde ekyobuntu ekyo bayinza kiyita indecent bikiwa ekityo ekityo okwesittaza abantu. Kasooke nkwe ka vidiyo kano ng'olaba omukulu ono bw'atambuza emirimu gye era ng'ali ne ku poliisi emubuuza watandise otya okulinnyira munno mu luguudo. Kuno kwabadde kulinnyira kubanga oba walabyeko ka vidiyo kesitadde wano ng'alinga ddala oyinza okuyita embwa. Olumukobwa olumuzi wamusanze he oluvuya he murayini kunywa kumanywa mweza zingahe zarya Obeno yabadde goti sitairo, oba rabbit sitairo, oba dogo sitairo, oba pig sitairo. Yona yona gye babadde bakola, poliisi evuddeyo n'egamba nedda nedda ab'ekisolo, temujja kukisusa wadde mulina omwenge mungi. Bino bitera kuva ku buveera oba kakoola. Tosusa nnyo kaveera oba kakoola kuba embeera eyinza okutabukako. Omwala ba minisita oliwe yavaayo n'agamba abantu abanya energy drinks ez'enjawulo, mukama n'ayamba kituzi ani. Sigamba nti zezo zennyini naye. Nga energy drinks ez'enjawulo eziyinza okubeera nga zikukyamula kati waliwo n'akenge ne minisitule yavuddeyo n'egamba lone kaawa ekika kya kaawa ekiyinza okutabulira ddala omusajja n'abeera nga tasobola kugumiikiriza nga sabaawa emmundu tagiza ku ggombolola wabula akubirawo obukubizi esasi ndowooza nga woogamba esasi ku nnyama eya wini nuwagi omukulu ono kye yabadde akola gegamawulire agatambula okuva ekisolo nga tweyongerayo Bad Black avuddeyo n'agamba November babies temwepika nnyo nti mweyita oba baani omanyi ezo stars eza banovemba babeera baani Scorpion babeera baani apo waliwo stars ezo zitera okubeera mu mawulire ye Bad Black avuddeyo n'agamba November a grasshoppers ensenene era ndowooza obudde mu bulaba tukoledde mu kkubo olwa Roadmaster n'obudde tugambye waayo katubeereko mu luguudo amawulire mu luguudo DJ Tracy wangambye nti leero tubakikuba Bad Black wuno. I'm Scorpion, baby. This is my November. My dear, don't be stupid. November here in Uganda is for grasshopper. All scorpions, you're grasshoppers. If you're born in November, you're grasshopper. Non-scorpion. Here in Uganda, in every November, grasshoppers is born. Grasshopper? Is it correct word? Grasshopper. Yes, grasshoppers, grasshopper. I don't care. I'm a cancer baby. I'll go and I treat people there in hospital for cancer. Gatwe yongera yo, Pastor Aaron Mutebi, avuddeyo n'agamba bannaye. Temukisusa kusaba bintu bingi ku mikolo, kusaba bintu ku mbaga, kusaba biki bannaye kwanjula. Ebintu ebyo mubisusa nnyo nga musaba ebintu eby'ebbeeyi kyokka ng'abaana tebali ba vagini. Abazadde abatusaba ente n'embuzi n'omutwalo n'obukadde bwa ssente olwaliro nga mutuwa abawala batali embeerera nammwe mutwesonyiwe. You parents who request cows and riches from us for the girls that are not virgins, just excuse us please. Lwaki onsaba ente ku muwala eyakulema okulabirira? Why do you ask for a cow for a girl whom you failed to protect? Anyway, munsonyiwe benyiza naye mbasomera Bible. I'm sorry but I'm reading for you the Bible. Abazadde mutusalirengako ku bintu nga mutuwa.
kakati wano enevuliza debate ya bade nene nyoku social media ngevuza uovo waso mokazo wasa vajini uovo wasa mokazi ebi ntuo bisasulila vajini uovo bisasulila mokazi Trace omuchara vajini na no omuchara kwa wasize waka aliwa kukuitaga vajini uovasi vajini tewali njaulo tewali njaulo nize ndoozo omuntu wawasa muchara simanyi muso wolo kude kufaino chano ni mumpa ndoozo ya mwe na nize ndoozo omuntu awasa muchara wotunulira marriage nga atunulide just sex yokwegatta okukubuka buka mu just okunyumirwa mu akekira akabozi kechikulu nga kowasiza ebisera ebisinga omukyala we wakaiza nokubata manyika bozi ka chikulu naye nge bisinga abikola ki abitegeera nze bwenda bamu okusinziraze ku the final channel za Nero ne DJ Trace yagandi tondacho nacho omwacha atwala nze ndowozo omuntu marriage obokole mikolo it is not just about sex marriage is not just about sex it is about so many other things so virginity you can rate it to sex no gamba anti virginity bichigoso se choguzo sabu kulude chintu chipya na ero sobolo gulenga tempya nga tekutuka oba no gulenga tempya nga mu butufu nchaina oba no gulenga tempya nga mu butufu tesobola mbera za budde kati necho nze bwenchitunulira kuba chala oba ba sister bafo baba ye ba sister bafe ndi oli okuba virgin tekimuka kasanti no lwakuba omuwasiza ali virgin ofunye omukyalo omutuufu osobola owasa virgin naberanga alina okunoonya experience ono atabadde virgin gye yamala edda n'asalawo n'agamba nze nsetolinze kukola ki kufumba kyokka nga virgin agamba bulijjo bino ebintu byansubako oba byampitako kansooke mbigezese kati kiri eri ggwe ali ku final channel kankuwa katambika na kapasita Aaron Motwebi ensonga ye ombulire gwani gwotwala vajini oba atali vajini owasa vajini oba towasa ali vajini na nsonga lwaki onterawo mu comment section wano ne tubeeranga tusobola okumanya kwa debate nene nnyo ku platform zonna za social media zinyonyola olina kuwasaani kaka na katambi abazadde abatusaba ente n'embuzi n'omutwalo n'obukadde bwa ssente olwaliro nga mutuwa abawala batali embeerera nammwe mutwesonyiwe you parents who request cows and riches from us for the girls that are not virgins just excuse us please lwaki onsaba ente ku muwala eyakulema okulabirira why do you ask for a cow for a girl whom you failed to protect anyway munsonyiwe benyiyisa naye mbasomera bayibuli mukweyongerayo nyongera bwongezi kujjukiza nti amawulire gano gabaka kutusibako Homeconnect Properties Uganda Limited bakafulu w'ekituuka mu Real Estate gwe wenna ayagala ennyumba ayagala poloti ayagala ekibanja ayagala farmland ekwatagana ne bannaffe bana ba Homeconnect Properties bajja kutuusaako enkulaakulana ey'ekifirika jjukira kugamba nti nno enkulaakulana y'ekifirika esookera ddala okutegeera nti omusajja akulaakula gye bagamba yazimba ennyumba oba alina amaka tosobola kuba na ssente oba osule mu woteeri oba ovuga emmotoka ezaakabi nga togenze mu Real Estate mu Africa ne tukulowoozaako ng'omuntu akulaakulanye oba tokulaakulanye okusinziira ku Africa so genda mu Homeconnect Properties Uganda Limited bajja kuyambako mu mbeera eyo eno katweyongereyo waliyo Busoga ewabaddeyo omukolo gwakwanjula naye omukote yalabiseeko ndowooza naye yasoose kulaba katambika na kapasita Aaron n'agamba naye mbotoovu kye ŋŋendako nyinza okuba si kye nneraga bw'atyo talabiseeko era abako basigadde awo nga beebuuza ki ekiganya omukulu okujja kati wano neebuuliza gw'oba olina omukolo gwo omuntu atuuka atya ku mukolo si gwe mulundi ogusoose by the way omuntu n'ategeka omukolo n'agaba kaadi ne batimba ne bafumba omwami n'abula w'otuukira okukola arrangement sizino zonna omugolo okubula ku lunaku lw'omukolo olowooza kiba kivudde ku ki olowooza kiba kivudde ku ki mu butuufu kubanga w'obanga omanye ebintu tobisobole bigambirewo gambirawo munno nti munnaaye kyekyo tuufu yinza obutasobola mikolo gino oba ntiddemu nkyalinamu akatengo oba nkyetegereza ddala okuleka omuntu n'ategeka omukolo n'ayita abasenga n'ayita abasumba n'ayita ab'ekika bonna n'otagendayo naye olowooza nsonga ki kiva ku bakyala kulemerako nnyo kukaka nti olina okuntwala ewaffe olina okukola ki olina okukola ki oba oli naye aba akoze ka bajeti ke kusonderako ssente kuba lwona abakola ebintu ng'ebyo n'akola bajeti naye omukolo ne gutabaayo naye nga bajeti naspendingako kaawo n'abeera ng'afunye capital okutandika bizinesi ye oli kuda final channel endowooza kikulu nnyo eri omukutu guno ne nkusaba nti teekako ka comment bw'oba osobodde oba teekako ka like oba dislike otuyambe okureetinga videos zaffe zino ze tukola omukutu n'okutuyamba okumanya ensobi zaffe we ziri oba ebirungi we kiri tube nga tuwongeramu oba nga tutoolamu kiri eri ggwe
alaba final channel. Nenga rokuju kiza twasusa new look ya fe yeno. Waliwo abagala bujjo. Nera ateka sitala akasitana kuulira waliwo yakatwala. Nayenga tuli wano ku final channel tuli basajja bayiya DJ Trace ne Zanero tesobola kubeera awo nga tetusikambukana na muntu ndoze kyetwayiza kye kino mutambule ne kino omwezi wegunda kugwerako mujja kuba mutegededa final channel tekyuse just we have a new look. It is the final channel B in the no. Nyongera bongezi kujukiza at Home Connect Properties Uganda Limited. Beba kafuruwe chitu kamu real estate. Gowe na alie bweru. Osobodo kusima poloti yo wane Uganda ngo mtu wakusimi de. No sasula ke chitu ndunga buo malayo. Kuba onoga amante osonde sente paka roli malayo. Oja kutuka nga poloti ya milioni ya kumi. Kati ojigula abili mutano. Obo ojigula kumi na tano. Choka. Nga atewa nubo sasude koli nako tano. Sigalo malayo mpola mpole. Miaka ebili wejigwe lako. Oja kubangoli na poloti yo. Nesendezo obutaliibwa kyenyizo kugamba kuba wano obosa sura kampani just omuntu wa inagenda bogenzi kwe office ezi mabirizi complex level 7 wamune nansara ku masitowo opportunity bank building level 2 ne baberanga bamutwala mu estate ezenja uleze tolede Kampala nasima ekintu kati wasima bweno sigalango sasula mpola mpola boto. It is the final channel B in the know. We out for now.